imagine sure how are you? How is your life? How is your weekend? Bana ngebula mugamba kutya ebintu mulya sente mulya kigenda mu maaso obulamba ne butambula bulungi abantu naku zino ndaba emikolo ginyinyiitidde njagala weekend eno njagala okuyozaayoza abantu mwenna abatuuse ku buwanguzi obw'emikolo n'okuvumba katojo omuntu evu nakuba embaga oba nakwanjula njagala okuyozaayoza nga eba kulika abafere munaffe yabayita bulabuniga busemyekozo one kalayina akanyimira mwolo oluyimba waliwo yawuyita simaye bukodiga obutakuta obuyita n'abaana bato abaana bagwa ku bintu zinja kugobeera n'ekintu nga kikumalira obudde dakiika budakiika n'ofuna omuntu ng'ali serious ate ng'akuvaliwinga n'oyingira mu nsi ki munze ensuubize high marriage nze ensuubize bamuta presikese empeewa olaba imagine show you get nga tuikene tukubuuza omanyi ebintu bino banga mbadde njogera ku mikolo ogenda tuba ku mukolo kwekyo kyonna omuntu wako nawo meetinga ate woba oli awo nakafu ko meeting omuntu nako ebeera nsonga nkulu weekend nga tukubuuza naye mazima ddala singa ali wakutuuma omwana wo after the place that you met your partner, which name will that baby be? Nengo okimanyi nti abantu mazima tebavaayo kutubuulira bagamba simanyi Serena simanyi biki naye eri abantu basinkana mu bitooke eri abantu basinkana mu bisanja mujjukira kayimba ka mukwano gwaffe oli simanyi mu kayembe kali biki abantu basinkana mu buyembe like seriously you will be enjoying the names because babies will be having it like mu kayembe mu bisanja mukakanja imukibuga ba meeting awa ola omuntu nga nsinkana na wansi kusaya queen mazima ddala nenda abasajja bino kyusaamu ndeyo kanjogere ku abasajja bane abakwana abaana b'abendi mazima omwana mwabenyi bakuwa ennamba ye n'omwegomba naye nga tosobola mutala mukafa akalungi naye kanenyumirizaamu n'omugasimanyisa nga waneeno munzanga ku mwala gwennakivubo mbusimanyisa nga waneeno nze njamba era abaana abawala bane njagala mwetereeze kubanga omusajja wakusanga nsonga nkulu nnyo omwana yena ali respectful balina okusaba dates yes ne bakumiitinga bulungi ne bakukwana officially alina abasajja bane mulekeraawo n'ofiira ku mwana amule ku whatsapp n'omukwano onjagaza kibane what do you want me to tell you on whatsapp or even on a phone call nomperereza seriously bane muyige engeri gye bakwana omwana wa munno muyite mu miitinge yogera naye mukwane bulungi akulabe mukanye kati tunakuuza omuntu wa miitinga wa musimanyi kamani simi oli mulwadde musimanyi jamu kyalireko ewange nga tukubuuza omuntu wa miitinga wa munansana nene abala mwe muno okufuna kubali omunakwanya ku whatsapp nakuta mujangu ewange nojja natuuka katuuka tisaawa tukatakabuuza nga tutubuuza tosaba kanyumiro otugamba otya mu miitinga kawempe kusala wano waliusimanyi kukyetula iwa ekatwe mukikuba mutwe kasaba mukazi we mukomenti w'abantu bannaye abantu bamiitinga abantu mu bifo mamiitinga abantu mu bifo bannaye namwe mwegombeko entandika waneyo n'abali ku messenger agakumbuuza zina meeting omukulu sempeebwa nze na meeting of executive management ensonga za business kati mumbuuze tena meeting ebyalaavu mulete ebizibu wano oh my god kantandike waneeno gwe bayite emifeba agambye ogweya meetinga mu bbanga ndoza mutegeera bane naye muntu b'ebitondo zabitegeerekeka nze ndowooza kamubira kasimu ngawe you know what baby I'm doing some transactions here I'm making some withdraw njangu kusinkana ebyo ebitegeereke nomanya muntu bala okujja kasente nga mugenda nga mukalya Romi Rebecca Douglas Nsereko agambye nti basinkana mu church ebibuuzo banene mazima ddala omuntu agenze okusaba ekikujja ku by'omwoyo okudda mu kulingiriza ebiraki ekyaki oba alingaliga oba yali musumba maybe abasumba bamu nga bali singo ate abawala babeera ready atulwa ali mu maaso nasooka asanyirira kaviiri nakola ka baby hair natako earring nezisooka zirengejja omusumba bya akatuti ngagamba Holy Spirit meet you Holy Spirit naye ngagamba naye mukama basenga nze ngina ne mu miitinga nenzo ekyo kikawe kyali omusumba neke nnya ababulira enjiri ate n'abaana bamu balina essaala zaabwe abeeringa asaba musumba naye mukama omusumba nesenga ndaba biki abeera strategic bulungi nnyo
bebano abamiitinga mu church aye nabatali omu nono yamugambi nono ndaba bamutesimye Mariam Fist naye era wa mu church olulaka besisinkana mu overnight mwe oba mudeawo nga overnight yakagwa overnight sera kugwa saa nga 11 11 awo kati agoberewawo okutyawo nga mugenda kumakyawo kati awo brother ne sister bakwataganira nga newerekerako brother nti ye mnaabira brave tatya nga mwerekerako asobola okukola ki okumutuusa nga bafuna taxi oba ayina emmotoka namuwa lifti biki ekyo kikutoga tetandikiraawo ate wabeerawo kyaki ezimu nga wabeerawo bukantini awo wabeerawo ab'ebyokulya nga moverite empewo bwefuwa nga bagenda okukima kacyayi omwana waabwe amuyiwamu ekikopo kya cyayi nga amuyiwamu n'ekiberenge wona abafumba Rolex batera okugira ekiraawo biki nga ogamba laavu nga etandikiddeawo nga ataddimu investment ya 5 laavu ng'etandikiddeawo tugenda mu maaso olwamuyise King Sandra natenazo mmebe king omukazi sinomyeka mu Uganda king yani King Cindy the king herself ono wamuyise yeyise King Sandra alokumanya yera dala king agambi baba sinkana waka my home ewakawe oba kirecha fyayi kize kanika amasanyalaze oba kize kugira tapu z'amazzi oba kize kugira kutereza repair mu nyumba muga mmebe baba sinkana waka kiba kya nayi abana befunira bane namugaba gwesebo olwo kyagira no gundi za sinki oba okyagira shawa soko je tulabe ne batandikirawo labo adaye abana no yayita king nezo jagu okwana abawala abalina obuvumu nga bwesowolayo n'okwana omusajja n'obeera nagwe musajja n'omukwana paka n'omubeezaawo balamwemba w'ekitiibwa era tukakololo nga baguddewo bane bawala mwemba mujemba w'emidaali gyammwe tugende ayawo twogera kuba miss amoitleya era basinkana mu fellowship wera evening fellowship ate mu kyekigaira nzi fellowship ezo naddala youth fellowship kati youth fellowship zibeera nga olaba mubeera mu interaction nga olaba ebyokusomero bwe mujja ne mutuula meka bawala meka youth leader nga tandika okugamba nedda why don't you mix up boys and girls biki ate youth fellowships bayogera ku nsonga z'obufumbo bayogera ku relationship aye n'abasomaasomasoajja naye nakyogeramu awo ng'abuulira nagamba jjukira mulirwanawo mugambe nkwagala nnyo mu linnya lya Yesu nagamba jjukira omulala muwe haga awo muli mu interruption ndaba kafere ka youth fellowship awo mu evening awo olugalo fulumewe nga muganza nno mbadde nno nkitegeeza mbadde siri mu kusaga ate amakanisa gawalokole bane balina obuyimba eri kana kayimba simanyi getme kyuka mu mbirizi osanga yaliranye omugwe mukuba omugambe Yesu akwetaaga kati ye muli abamugamba nga ye muli abamugamba banange nkwetaaga ekibeera kyabazedda ebimu bibeera na strategic gwe kyagadde kabebi akanyidda hekubyobugowa happy makeup gwe kirirana onera nyo bate nakuggwayo weti nga yo kyamuvumba katidde dda nze ne munyo oluusi abamu bavayo ne bafuuwa basolist nga bayimba kumba omuntu obagambye bana nkoleddemu layini n'amiyiwamu ekisende nga solist akayimba n'olwako oba okolaki koba oleta omuntu munyweze babana abantu banyuma bannange olwamise Smiles agambye na meeting ku supermarket ebintu bye tubane bitegerekeka naye kati nkubamu akafaananyi presike namu emitoja gebiri bangeze kula omuntu omulumye bwakayesa ngategeeza nga ndi single omulumya nga wo nti mu supermarket yona eyo mu kibuga oba oli awo ng'olengera ndi misto bali eriyodo bali eryani naliyingiddewo naligamba hey ate wane emboozi y'osupermarket enyuma kubanga akugamba nakubuuza kiriwo kyoyagala biki soka biru yakola ogiwona bakongeramu kona ebintu oddayo ng'ewukanga akasero kajjudde naye tematu kiyinza oba nga nekyaliwo ekityo bayinza okuba nga omuwala wa sente nga zaali zimuguddeko nga bambi anoonya sente nga tamanyi kyakasuza bintu gayinamugamba eri bagaya balina bambi ekisa nga baby what is it how can I help you how can I like Madam, give me money. I don't see my money. I don't know where I put it. I put it in my purse. I'm not getting it. I'm going wow. On when we say Goodwill Hassans,
agamba meeting nga Capital Radio ba presenter abasajja ba media bannange oba kali kayintani oba kali kaze kusaba mulimu oba buno obubambi obuzooka okusaba obuzooka nuni proposals zabo mita kali kayimbi nga Hassan nafuna omukisa awo nakeyiwamu nga hakwakanya hakubira simu akagamba baby oluyimba lw'oluwulidde lwakagwa muneyemere siwulidde mbadde siri ku radio ntofaayo tujja kuluddamu nga labwetadaye buli omu wabeera waateegera ntumira nnyo abateegera ku booda zaabwe naddala nga tolina kungi kasente kamala oba okyabagenyamugaba tofaayo waliwo yangamba sirina sente nga ndaje ngenda nga sirina sente nga nyambadde bungi kaleginka nga hipu zange zonna wali eri oba mukama yakuwa oba yakuwa gayira ngamba gonya ebiruma abayaye tula tuzinkutwayo zonna zonampa zokyokumpa koze nentunenge nendulayo nebiruma abayaye olugendo lwali lwankula siri kasanvu omukulu namu 10 eza 3 nenengendera emboozi eno enyumire nnyo Joani eshabira ennire Joyi Purini mutegera kyenjogerako omera bafisija taxi bana bategera ku Rolex alala linga kuza ntekemu ne kachumbali ntekemu ne nyenyanya ntekemu ne guni nga kumbe wakwana wala babendi aina yo nabagayi gende maso sijja kwogera nnyo ku bantu olwamuyise Lucky Mutex agambye basinkana mu Owino nkazo terake ndegenda kula mubazi omega sire kwino mubiwa munyo obugoye obukadde ne bagala bera unique ate bakeera mu Owino nagenda yeyuma hagoye kati munnange oloda Lucky Mutex je yamusinkana nga musazi wandiboota namugamaze n'obujini bw'abawala obuliko gati yamutandikizawo ate abafaja banenge gye bakwana oba kyayitawo nakusuulira kapale oba kyakasukeri onakusuulira kaleega oba kyaje onakusuulira kasaati naiba nafaja wabino munjagazaki oh my god waliwo onomise Daffy Nakibuuka agambye basinkana ku Nassa nensukanevati nekati mazima ekifunga Nassa osinkana woti omuntu mazima n'omwesiga oba kubanga abaliyo abakolayo bye bakola byewuunyisa abagenda okukola waka ku Nassa nabo bennyini oluusi babeerako ki kobeera question mark nze omuntu weeyo ne bwampa ssente nsooka nenzekebejja mampuyanyansi kuba njuzeeko ndeeka malusu nsoke nkunyekunyeko bwenti ndaba oba sigipapula olaba omukulu badanga omule mirembe omukulu Nassa Ntege omukulu yatwala ssente kwekuto commission bakebera ssente ne bazekebejja kukapapula balina okuba nga bakebera ne side buli side ne bagenda nga bagikebera nga bakebera ssente balaba bakituufu ddala ntuufu emboozi eno nenjagala enyumire nnyo ab'oku Nassa abawagira Imagine Show nabona awentumira Roni owa Exotic Management aba Malcolm Media Eke Machinery Esographics bwe tunafuna kyemutekamu okulaba nga Imagine Show ebeerawo ate nga ya mulembe bano olaba bebatekamu data ina okulaba nga tubeera online nga tetuva nako ndoza mulaba kashote tekabafaringa namu nentumira aba One Media omukulu Wire I salute you so much baby my baby omukulu Justus Tumwine nanyini Joet and Sons Uganda Limited abakola construction go wakabi nayo tumide kugolo mfanya atawunyikamu oyina history woyo sasa kwogera ku history omusajja ne mwebale nnyo kubanga bali mubezaawo Imagine Show yugi nja kugenda kubalaba nga batekamuko ku ssente kyemukola kiri so lovely and bravo banange aba Family Medical Center abasangibwa kwa bayita ababiri thank you so much tuyina aba Acro Interiors abasangibwa wali Kawempe opposite Luka Plastics nagamba dabo bya interiors babera bakusortinze tuyina aba the Hajris and Hajjats Association abagala ogenda Emeka bane mufuke ba Hajjati abagala okola hijja mubeekwate bajja kubanga bakola ki bajja kubanga babererawo tuyina aba Zami Collections bakola ku bya bakyala byonna ebyokwambala engato n'ensawo byonna tuyina aba Kitchen and More abagala ebyefumbiro byagala basonde biti
era babeera bakolako waliwo aba events deck boyina omukolo gwo oyagala kudecoratinga oyagala gukola kigumanejinga era nabo bakolako waliwo betuyita abeyise ba Central Training Institute bano basangibwa Kabimbiri batwali omwana wo amaze senior 4 senior 6 babere nga bamukola ki nga bamuku training nga bamubangula mu misomo egy'enjawulo waliwo abanene abayita ba Stormy Saints bakola candles obukando obuvaamu akawoowo obwagala kusurprising omwagalwawo obwagala kawo omuntu yenayinayina bekwate babuyina ate obulungi ddala ku miwendo emisaamusaamu waliwo aba Shine and Shadows bano bakola makeup era basangibwa Ntinda bekwate babere nga bakuyoyota obere ng'onyirira ddala era ng'olabika bulungi nnyo. Kavule banange tumaze okulaba abakomenti ku Facebook ne ku WhatsApp ne everywhere gye bamitinga abantu baabwe kali katulabe abasinze mu videos bo bukimanyi batunyumizako ne ku mboozi engeri gye beemitinga engeri biki nabo tubanyumire tobaawo bamita Presike Sempewa eno Imagine Show UK. Good evening to you. How are you? This is Amy K all the way from Team Imaginers. Imagine Show UK. Please invite your friends to subscribe, to like, and of course comment. For notifications, please click on the bell so that you can get all the notifications, all the videos that we put on our YouTube channel. Yes, I can name my child or my daughter Serena or Pearl of Africa because I met him in 2 places. So I have choices to make. Stop gambling here. I will not tell you the details, but all I can say, my firstborn, I can name her Serena, and my secondborn, I can name him Pearl of Africa. I'm looking forward to meeting him. That's where I actually met him. Yeah. So for makeup, contact me 0770981119. On Facebook, Amy Love Kainamura. That's my page for my makeup. I also have another page, Amy's Hair Glamour Cosmetics and FaceBit. For such hair, this is what they call a hair cap. You just put it on your hair and you look fabulous. Then for very nice wigs, expensive ladies, abakazi abagala okwewa class, this is an ear to ear wig. Sente tuziteesaako nga wogiraba, it's very nice, it is classy and very pretty. Yes, for such products contact me on 0777098119. Don't forget to invite your friends, to like, to subscribe, and of course to comment. Don't forget to leave a comment down there, and of course to click on the bell. God bless you. Love you. Mwah. Omuntu njagala kale twesange ekale mukifeera nawe kyosobola okunyumiza ku banno nti banaye boyfriend wange namusanga wano okitegeera ansange nga nange ndabikako nga nfaananika kati nga wa kati mu bifo ng'ebyo nga boolaba nga ku Imperial maybe obanga ndi eyo ku zigetaawe zange ndi mu kulya bulamu kweganga nakyo kiri eyo kiddadde kinyirira njagala omusanga. Of course, this is a Congereza corner. People meet in places, people have where they meet their partners. Never suli de when they need the there are people who have more than one partner. Ngajamu mbuli de bana na insinkana zaina na musinkana wanu. Zaituni mire gundi na musinkana wanu. Nembru mu nembwa ino mwagala womu. But thank you so much. Mubale kubanga muwagira Imagine Show yugite mujjango oko atana subscribing ate mugamba kiri kimu subscribing alwa you ready awo wansi bera go subscribing nyiga kade if you want to be notified, liking a video, you can even go down wansi no bera go commenting and you tell us your view. Thank you so much. God bless you. Akukume ako wiki akuwa mukisa mu wiki yoyo na yonna ero je yagaliremo. Bye bye.